Chipulo. Tewali. Muli mtieyo. Je tuli. Mugamba cheno. Katayina buze. Kaze mweyo. Je tuli. Wamala n'okomawo mu bufumbo. Akomawo munanga ate omwami wange nandi mulekeddani. Aha. Kansubire nti ebbanga lye wamala nga olwana okweyimirizaawo. Abasajja ba KIRIBEDDA tebakuubye kufa bufi. Bana abakuno. Obayite emmere. Oyinawe wali opulidde wonna nga bampuuba. Ebiyita ekiro ne kabaka yeetikka. Ebyange tebabyetikka. Ndowooza olabye amaanyi g'omusajja. Obwannakyeyombekedde obuwuliddemu. Nze tebwammenyako yadde. Nkiraba. Tebwammenyako. Wali weeyiyayiya. Tayinza beerera awo aluwa. Leero owonyezza ne muganda wo. Gwate okunoba okwetuuma wali mu kazigo. Omusajja obadde omumalako emirembe takyetaaya. Oli muganda wo gye weewuuba lwa butoogera naye akoowa. Bino by'obadde weenobyanobya kantu kati nnyo weenobyanobya. Ndowooza olabye wabweru eyo wanyiga. Omanyi bwamwenobyanobya olowooze bweru ye wali emirembe. Ke kazigo we wafunda oli munene oti kwegamba ng'ojjula mu kazigo. Mpulidde maama. Neyanziza naye lekeraawo. Oyiseewo nnyo. Omanyi mmwe abawala mutegeera nga bababuuliriridde ebbanga. Mpulidde maama ntegedde. Obitegedde byonna. Ntegedde tombuulirira nnyo. Kati tuula ofumbe. Munnange. Olinga gwe bampendulidde. Munnaye nnyamba gwe. Olimanya mudda nti byali biyamba. Webaleko nnyamba. Kaakati kyekibadde kikuleese. Mwami Kizza waali gwe mbadde neetaaga naye era mbadde nnina obwo buyisaawo nga munnange. Obadde omwagaza ki? Teweeraliikirira kantu katini nnyo. Ebyaffe byakyama. Byakyama ku mukyala? Ng'otidde. Anti munnange gw'oyogedde nti abawala ba KIRIBEDDA. Ate nga naawe muuli. Nze sikyalimu ezo grade ziyingirira. Nze gye natuula namala. Mwami Kizza gwe mbadde njagala ye ng'omuntu. Gyali. N'abasajja beetikka laba endibota ne bwe bafa amangu. Mukulu Kizza. Kale ssebo. Eradde ssebo. Mugamba ki eyo? Mugyebale. Kale nnyabo. Namwe mugyebale. Kale ssebo. Mbalaba muli bulungi. Oli eno weejovaana. Kuliko obuwuulu. Gambye obuwuulu nabuvuddemu. Myaka 3. Naye obadde obeerawo otya? Wabula ddi ebbanga libadde ddene. Ddene. Abeno. Gwabadde ayita mwana. Ekyo kiriwo kati. Tewali kikeni. Sole kibebiyo. Jendi. Lesta gyali. Ajja nti kibadde kyebasimu mwana kirasta. Obadde omugamba ki? Anyway, bale sanyo kyamayi kyemugamba naye kikeni geto. Nina ebizibu. Emiwunyo gyo gyampunyidde dda. Nina ebizibu naye nsaba kunyamba. Ate kuyamba bizibu ki? Eni kansuke nkuliremu nga webiri. Peace ne Brenda. Banyana ne beekobaana ne banyingiza mu bintu by'essamanya waje bigenda kuwunzikira. Ne tupanga okubba muzeeyi. Muzeeyi ne tumulimba olubuto. Nga bateekamu bigoye essaawa ne kituuka ne tugenda mu ddwaliro. Ne tulima muzeeyi ntumwana baamubbye. Ne tumala okumulyako obusente bwe bwonna ne tulowooza nti bikomyawo. Essaawa eno kati poliisi etunoonya bampise n'okukola statement. Naye sagala kugendayo. Kikeni geto. Nze ntya okunsiba. Ntya okutwala. Ntya.
Ekitegeza mwana muzeyi mwamusiba enkolobe mwamufera. Oli kukitwalirawo twamufera. Naye kimbadde nsaba. Oba olina kasente nyambisayo kasente. Ne lasita mugambe kaawo. Munyambisa ya kasente nziruke nve ku kyalo kuneeno. Mazima amatuufu ne lasita talina pulani naye amazima amatuufu gali nti ebimu ebyobusajja byo biba biwanvu naye totya nnyo kitegeera. Totya nnyo mulo naffe waneno boolaba katugoloza olina emisango. Uli olina anakukola statement ffe ebibaluwa byatunoonya dda okitegeera ffe tuli ku wanted. Munaye nkulukiza ekibadde kindeese kabalansi kange kali akasigalayo ku kibanja nina ebizibuzibu enewe ebizibu nina bingi bye sisobola kunnyonnyola mbadde nkakimye kasobola okunyambako. Anti Saloon sente nazikuwadda nnyabo. Nse nazikuwadda. Nze neerabira amangu n'akasembayo wakamalayo. Kubanga jjukira okimanyi sente wazongeza namu. Nze Maria nenzikusasula sente zonna neziggwayo. Bwavu buno bwe bunnumye omanyi n'ekonomi etuwunzizza. Bwali otaddeyo n'emisango n'ogijjayo n'ogijjayo nga mmaze okuwa balansi wo. Nze go wennyini yogera mpuli jjukira bulungi. Bannange nze nno mbadde sikyabijjukira. Balansi nakakuwadda. Bannange nze neerabira n'emyaka nagyo okuze abange nebimba mu bwongo bingi. Kaakati munnange kale nga bwe tukolaganye ebbanga ekibanja nakikuguza kati gwo kirina weetala weejovaana nze n'obusente bwe nafuna bwonna nabulya bwaggwawo dda nasigaliraawo ttayo kati kyenkana nze nasigala sseke nkwatiraayo waakiri 10 tolimpola kuba ne bw'onoolimpola sisuubira nti nsobola oddikusasula naye kale nompa buwi nerimbaamu nga munno. Anti Saloon sirina mbambi ssente sambadde nyinamu n'alikuwadde. Bannange mukulukiza wangi nyabo kwono gw'oyinaanyiranga ekinya ekigudde mmata n'ogamba nti siya obulwamu 10 ggwe. Era osanze akasente kaliiwo. Mwe bagagga be twasigaza wano ku KIRIBEDDA ffenna mutuguzeeguze mutumazeewo. Sente sirinaamu okujja nga tusinkanye olulala. Oba olimbye ne Katonda akulaba omanye ozeegaana enkeera n'atuuka n'azikuggyako. Anti Saloon omwami wange agambe talina ssente ate bw'agamba kitegeeza talina. Ate ayafuna looya maama olina n'abakuwolereza. Omanye omuntu bw'awaseera akyuka. Kati tetukyakwesibako nnyo nga omugagga waffe atera tubeereramu. Nakituufu sirina. Kale ssebo mbalabyeko nnyo. Kale tuyanze okubuuza. Mubeere bulungi. Ndowooza ne kali ka first born kaakula dda. Nnyinza okubazaaza akaana akatanneetuuka. Anti Saloon beera bulungi. Batulabire bonna. Omukazi ayogera n'ebitamukwatako n'abiremerako. Okimanyi ensonga y'okuzzaako omwana ngiwagira. Otandise kuzzaako mwana gwe buli kaseera oyogera kyakuzzaako omwana gwe omwana tolaba nti muto simamu amaze kwekobaana ngajja. Nze wedde ali wano ewaka. Manyi nti oba mwekubidde amasimu. Oba tunabala kana kamwawo. Tobiŋŋamba nze saagala kuddamu kwogera ku nsonga ya kuzzaako omwana wano. Buli enkuviire buli kaseera tunaba mu kuzzaako mwana. Kyoba olina okukola kyenkusaba kintu kimu ddayo ewaka opowosooka okulingisa obwongo. Buli kimu kigenda kugwa nze nkubuulira amazima gweddayo just opowe bupoyi eka tojja kweteeka ku stress. Uganda wange ddayo mwana opowe mulo mwana sekise gemagezi genkuwa. Newaka gy'oŋŋamba okuddala ndodi yansibiddeyo siyina wakudde essaawa zino eno. Amwange olina ebisiraani bingi naawe nti amazima ganyini ngenda kuyamba nti agobobula polisi okunoonya andi odi akusibidde ebweru ate oyagala seeta sisina nange essaawa zinene omajja ne lasita essaawa zinene apoye kitegeera mpozi kale kyenyinza okukusalirawo kintu kimu mpozi enembwa ya lasita omanyi mwana epoyemu sobola okupowamuko waneno
si mu bubi wano just ekyokupa wano sandi kiganye naye abalasita mbatya mpulira munywa enjaga mubba ekyo kyotya tuli ize gwe just kyotusubirizamu si kyetuli okitegeera just batutya buti okitegeera naye nga tubeera fiiti tubeera kiriya walla okitegeera gwe kyobamanya wano tulina abanene okitegeera kansa atumanyi okitegeera teryasobola tufefetta nnyo okitegeera ino collection zinyingi tebasobola kukutwala okitegeera gwe just weetereze ojjopuwe okitegeera wali fiiti wano wali fiitira banene mpa zigenda osule ku bbala ate nga temanyi ne ku bbala era tosobola sulayo nze nawe tetusobola kubeeramu mu nyumba muneno igwe nange ne lasita ekyo kifaaka enembwa ya lasita nsobola ogifulumisawo yuno okitegeera lasita waneno siyapangisawo eno ennyumba yange chicken get house okitegeera eno besi yange osege kyengezako okugamba kati gegenda wesettingi then okomewo waneno nze siina buzibu no lasita ngenda mugoba gasiya okitegeera nkale kangende neetereze egenda weetereze sawa yonna ngenda kusalako eize tujalabagana yanguwa kanti yanguwa welasita ogenda noonya jodda naawe sawa yakumanyi kakyalimu ate kawunya bulungi nnyo mama nkomyewo kulikayo nandu olugoye ndulese nga tonnaba kulumpa webale naye kana akawoowo nva kukeekuba naye nga tekawunya bulungi gwawulirako nga mpunya akawoowo okeekubyewa munkwawa bwenti nga bulijjo wetwekuba kalifuuwa mama ekitegeeza obwedde oli mu bintu byange oyonoona asoonoonye nefuyiddeko kati kamunviiri eyo sipresi perfume anti tewaŋŋamba ate mbadde wano ninjagala okwekubako kalifuuwa niŋŋamba kangezese naye maama kwata olugoye luno sooka oggyemu olugoye mu bwangu nina nduutu naawe bannangerekeraawo okumpeebuula lugoye kirumu kiteeteeyi nanduutu vaamu obukupi ku ssente ze mulina obadde tusobola kwata ssente zitegeerekeka mitwalo nga 7 8 n'ongulira olugoye olutegeerekeka oleke kundeetera kano maama luna olugoye nduguza emitwalo 10 emitwalo 10 gwe tolulabanga lulungi olugoye oluguza emitwalo 10 munnange nno lwandibanga zeezo kuba ne kakkala keeko weebale kale maama weebale naye ate nanduutu okuggyako naawe obukodde obukuli okwata otya olugoye n'olugula emitwalo 10 n'oleeta olugoye luno wandizikutte n'ozimpa nenzikirira wali mu kiribedda olaba ku kiribedda ku lunaku lwakatale k'omubuulo bw'otuukayo mu mitwalo 10 nfunamu engoye zange nga 4 ate nenfissaawo n'okufissa nenywako kakirabo nendyako n'omucomo kati ogenze kwonoona ssente mitwalo 10 miramba n'oleeta olugoye lumu obadde olujavu nambu simanya kalayisi si kyekyo naye nkubuulira ekituufu wano bakubbi emitwalo 10 ssente nnyingi okubeera nga nfunye olugoye lumu bwe luti maama kasita olina engoye kati gisooka oggyemu olwoyambale luno kale tewali kyakkola kanyambalirewo anti bagamba tezifudda dda na lusoggo temunnange ate maama ate olabika nga atasiimye nsiimye naye ezo ssente nnyingi bakunyaze onaakunyaze luno olugoye mbadde neegulira engoye zange nga 4 ate nno munnange weewuunye mba nfisaako nendyayo wali akacomo nenywako ne kakiraabu noreba zine sente nazitunga ahabwo kuhagira kabaka ate nanye ninyenda okukora tinkayenda kukora nkabatine umutima ninyenda kukora nk'abaganda
abo mutima omurungi hati nyo wabo kugira ngo nyino mutima murungi uko gwabagana njagara kuwa kwitana 15 15 kwezi zone ompe 15 atezizo yo wazikorera nyo nazitunga ngo kwagira kabaka yo wamuhagira muri zazigiye zawe bari tari kumpaho mutwaro kintu njagara kukikora ku burungi bw'abaganda bakikora nange nkuko 15 kati nyenda nzibaganise zikwehorebe nguzaho nekiribeda nengenda kumuwa kotana sawuride makati nange nsigazi zo mutwaro gugu vuga mucyani we rugaho ngene shiwe cyo rikwenda kungira nompe 15 nekiribedo mu 15 we twati muramwa twasende nyinji namwanyiba hashiwe no hagira kabaka kati gwe cyo gamba ti singa tabade mukama wange uroze sere zino wandi zifunye kubanga yagenze kuranga ayamba fa abakiga nazituwa zituyambe cyo kati go bwo ine oriyo no nda kwibe sende zono zitwari go wagide kabaka kali cyo gamba we mpagira kabaka oya kumpa mutwaro bazo no jazini go wagira kabaka nkongera kwetana ziyo unangena muwagira zino zimpe ogenda kumuwagira kakati ngo wagira kabaka yimba maka yimba twesimye nyo maguru nyondo musota kati cyo bagamye cyesosobora nawe kati nja kongera yimba ato ngo yimba ngo muwo buwagizi obwamani yoshongore ndebe ngokweshongora chonka twesimye nyo ngokora bwoto muntu omukora bwoto no muwagamani katogo kati oyagala kumukuba omugo ngago gokuba omugo gwenkuba wansi sokombolire kali akazigo kali ka sente mmeka akake kisanikire ekimyufu ako mama obadde okagala nkakuwe naye ate tekagenda mu nviirizo nanduutu sinagamba nti nkagala njagala kumanya bbeeyi yaako munange tomanya tomanya nange nyinza okukola enviiri mwe kagenda neneteekangamu ng'ate siri wano naye bwe mba mmanye ebbeeyi eyo nga nkeegulira mama kati gwe mba nkuwa nakabwerere we kaba kagenda muzizo naye nga nkatunda mutwalo kamutwalo ye nga kaliwo kamwako okubiri kaliwo omukazi nga mwali muyaye nanduutu akakazi akazigo ka mutwalo tegeeza banzibi oyina gwokawadde maama ogambye ka mutwalo okaguzizzaani tewali gwe nkaguzizza gwolabye nkaguzizzaani nanti ndaba tebuwera nalesewo bubiri kaliwo kamu nanduutu bubaddewo bubiri naye maama nze mbwedda seetegereza ndabye kamu ng'ate nekandabikira bulungi maama olabika oyina gwokaguzizza nanduutu ondabikira okuba nga ntunze ebizigo nze nyesimanyi na bbeeyi nga mbitunda kati kalazeewa maama akokubiri olabika obadde olaba bubi akazigo kabaddewo kamu nedda maama ebintu nze mbisuubula mbimanyi bubaddewo bukebe bubiri nanduutu weerabidde nze naakatuulira wano akakebe kaliwo kamu ate olowooza kalazeewa ogambye kameka kamutwalo si kakakaaga maama si kakakaaga kaba kamutwalo kikazi kinzibye nnyo nemukyala naawe bawa baaki yimba ngokora bwoti kale twesimye nnyo olwa kabaka waffe ekitiibwa kya Buganda namara manya mpaserezani nobwo komaawo katoraba bwomwa esente zinu katonde yazitonda siribedda mpa sente zange kwata nkogedde taata yakora esente yakora chama oraba nawo oyinde kabaka ekyo kyamaanyi nnyo kale kubuna busere bwompaddeko dada kwezo sente zona oraba zine sente zinu nyingi kwezo zinu sobora kuziku katoroza zinu sobora kwinkana nezo zinu ni nyingi kwa mukyalo kabakikali tugende tugenda tutai koka mukyala noreba kyetugenda okola tugende tugule ebyokulya tufumbe tufumbe kitufe njale turuma kyetuba tutandikire ku zino kuba ze nyingi tutandikire ku zino ze nyingi wezigwawo enkya tutandikire ku zange tusoke ku zino nyo washini nyandi kuvunanizibwa oko ebyoguromuka niwe manya nyowe tindi mushiji onobya nyowe tindi musiru mwana twala te niwo yine nyingi nyina nyingi naye sinze musajja waka gwo musajja gwo no kuvunanizibwa gyo waka kufumba nze mutusoke zange nze zange za kudya nze ne kiribedda
kujja byenjagala siza kufumba waka katezo ze tugenda kufumba waka nyowe nanyetaba mushema nyowe Uriyo mushema raho tugende likonka nabwe ibintu byo ndikugambira to kabicenga sindi mushema to kaja sente zaje nkita kugeza Choka kize wano ne kyeyogeza ngolooza kirimu akategeera kibwe kyesinisa amannyo kumbe kibbi. Mama. Okatunze nusu kakaaga. Ekikazi kikatutte kingambye mbu okiguza kakaaga. Katonda wange. Ate abantu bane beegirisa wessiba. Era bakusanzewo kuba bakimanyi nti tobimanyi. Mpulira n'obusungu. Omutwalo omulamba n'ampaako nusu kakaaga. Tawali kyakola mama mpaka akakaaga sina kyakola. Nandu tukole ki? Sigenda nakulyako yadde 10 ngenda kuongeramu kuzzaamu. Nandu tugambye ki? Akakaaga kampi. Naye kyana goli kikopi nnyo. Akakaaga nga nkuwa kaaki. Olaba banzibi. Ate naawe onsaba kakaaga. Emize gyewamwe gyonna gyakulemeramu mwana gwe. Nusu kakaaga okagaza ku sente mpitirivu ze mulina era okyasaba akakaaga. Maama eno bizinensi ogenda suula bizinensi yange okugyamu nga sizzaamu. Nga ngisuula ntya Nanduutu? Maama. Singa mama gwe wali otuula mu bizinensi yange eno singa yagwadda. Ng'egwaki? Ekitegeeza buli ky'olina ky'osobola okutunda wano tosobola kumpa ssente. Olomba nkola nga teziddamu. Bwe kiba nga kivuddemu ssente zitegeereke kanzikuwa. Naye kakati banzibye. Bampadde kakaaga singa mpadde omutwalo nandikuwaddeko ennya n'ensigaza akakaaga. Naye kati ku kakaaga nkuweeko mmeka? Nusu kakaaga kasobola okusuula bizinensi. Ne we biba bibiri bisuula bizinensi. Twala eri obukopi n'obusiru. Nanduutu eno yonna nsobiyo. Kati oli mu kuwoza mbw ate nkuwa akakaaga nkuwa kaaki. Singa wali wambuulira ebbeeyi y'ebintu ebiri wano nze tebandinzibye. Ekisooka kya byonna eno bizinensi kati tugikolamu babiri ky'oba omanya. Singa bebadde bampadde omutwalo nga nkuwaako nga nange ensigazaako ezange ng'omukozi. Ng'omanyi nti nabisuubudde ssente mmeka olyoke weegabire. Ate kati ssente ziweze teziweze ogambye ka mutwalo. Onyiziza nadda kukuta nga ate onzibisiza n'okunzibisa tonyega kigambo gy'ekimu. Nanduutu nvaako tontabula akakaaga kange. Linda bw'onootunda ekitegeerekeka ne batatubba ng'onaawe weesasula.